osibye otyo mulungi ampuliriza we bali kwekumira ku PROJOURN Media TV gwe atanaba kulaika nti osubscribe agenda maaso kikole mbwangu nnyo nsobole okwongera amawulire gaffe aga entertainment sako naga sports gasange ku PROJOURNmedia.com wali amawulire amalungi atera amanyuva ennyo gotasanye kulaika nti natera ogenda maaso osube njagala okukakasa atera okutegeeza abasibe babadde batwalibwa munimiro okugenda okulabika nti natera balima mukimanyi mulungi abasibe banno ebiseera ebisinga abagenda ne batwalibwa okusobola okulabika nti natera bayamba abantu abamu okulabika nti babayambako mu nnimiro we batyo abasirikale bano abeekabula emmotoka egenze maaso natera n'egwa kabenje emmotoka egenze maaso n'egwa kabenje ye Wish Enamba UBF 927K 972K egenze maaso natera neyika abasirikale bano bambi musonyiwe muko katono abasibe bano bambi ne bagenda maaso ne bagwa ne bayika abasinga obungi bakiridde ekaganga bafudde ate abalala ne batwalibwa mu bwangu nnyonyo muddwaliro banange ekibinyo ddala abasibe bano okulabika nti natera batuusiddwako embeera eno si kirungi n'akamu nakatono kiyungira amaziga katusabe abo abagenzi batuvudde ku maaso omwoyo gy'abagenzi mukama agiramuze ekisa ate abo abakyali abalamu abali mu ddwaliro katubasabire bagende maaso atera bawone gye njagadde okutegeeza nti natera akabenje kagenze maaso atera ne katuukawo kwabo abasibe abeekabula emmotoka eyo gye nkugambye awo waggulu awo Wish Enamba UBF lwenda nsanvu mubiri ke yegenze maaso natera negwa abasibe bano bambi ne bayika bonna abasinga ne bafirawo abalala badusiddwa mu ddwaliro mu bwangu ddala banange tusabire eggwanga lyaffe Uganda mwenna abeekuumidde e Dubai kata Saudi Arabia Oman yonna gye muli mugende maaso atera musabire ku bannayuganda kubanga ekiri mu Uganda si kirungi n'akamu n'akatono ng'ate omwaka tunatera okulabika nti natera tugukuba oluko mu mutwe naye ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda si birungi n'akamu n'akatono tunonaye kyembasaba tugende maaso bambi tubasabire abo abafudde abatuvudde ku maaso katusabe emyoyo gyabwe omukama agiramuze ekisa ate abakyali abalamu katubasabire bambi basobole okulabika nti natera baterera kiba kirungi nnyonyo naawe n'osobola okulabika nti natera ng'ova ewaka sooka ofukamire wansi osabe Katonda kubanga tomanyi kikigenda kuddirira tolina ky'omanyi naye obulamu bwo buteeka emikono gya Katonda bulijjo mbagamba asobola okusaalasaala sabako omwaka tunatera okukuba olukumu mutwe naye osobola okwewungula munogamba mukama nkwegayiridde kuuma obulamu bwange naawe asobola ennyo okusaala osobola okusaala eswalazo taano sobola okulabika nti natera munange okabirira Allah sobola okulabika nti natera ayamba obulamu bwo newankubadde nga ogudde kabenje munange osobola okulabika nti abasiraamu bagamba ofune ejjana ate munange bo abakristaayo ne bagamba nti osobola okulabika nti natera ogenda mu ggulu banaye kamberekereze kansoke mala okusooka okunywa wano ku ttendo tw'amazzi naye teweerabira okugendako ku PROJOURN Media.com ofune ku mawulire ag'entertainment ako naga sports kansoke